Maybe where are my friends? Yo, good morning. Mind is high. Good morning, my brother. How are you doing? How is life there? How is everything? Good morning, mind is high. How are you, Aisha? Sister Aisha Gambachi. Are you doing fine? Rama Ogambachi Muganda wangu. Bulamu bulungi? How is your morning? Aisha Ogambachi, how is your morning? How is everything? Aluna, how are you, my sister Rehema? Are you fine? How is your morning? Yo, I'm still standing. Ogambachi Maria. Call me on your WhatsApp after Facebook Live. Tony Simon. How are you, Mr. Tony Simon, my brother? Chechiganye, I'll call you, no problem. Oja kunkubira mbera busy katilabayo. Facebook chat yange. Erina chats. Like I'm switching it off what Wi-Fi. You know, some people complaining to sit down messages are nekatilabayo. How can I? Olaba. Nina over chat 731. Bobo sobolo kulaba bulungi. 731 abantu 731, so abantu bano bonna baagala njogere nabo. So you have to create pressure, you know, to take out pressure so that mbeera ku chat yo, because wabaawo abali obubi, wabaawo abeetaaga emergency response, wabaawo benina program nabo. So sometimes you know, creating out pressure, you know, kunkubirako mbeera busy siteeka kintu nnyo mu mind kugamba nti ono kamukyekingeko mu national issues. Funa endaga muntu mbwaggwe sendaga muntu yaki muganda wange. Ndaga muntu tuzirina twazifuna dda. Mukyazikubiriza bukubiriza abantu. Omuntu ategeera nga nze nyinza obutaba na national ID. Hello my brother Muso Gambaji, how are you doing? Lecho Gambachi muganda wange. Oh my love Lecho. My love Lecho, how are you? Watching, okay. How are you? Good morning Uganda. Sophia Gambachi. Calvin Beach Kayanja is still standing, though I'm not that fine. And the Murwadde Muko. That's why I'm off duty. I'm supposed to be at work, but now I'm on live video. The Murwadde Muko. That's why I'm Piseko and Ombabuzeko. Sitera nyokola live videos, imposing a chetagisiza nyo. Nenga mbera yo mukamol, I'm there. Calvin cares. I'm always on my foundation, helping Ugandans abroad. Maybe I love your Navi and Kwasaganya. So, never city Facebook, because I'm not a social blogger, city Facebook blogger. Sikoli like Facebook. That's why account young, dinga account young. Today, 700 plus chat and things we gonna plus. Muganda wange people is wandise bichi bino. Viola is watching. Brace.
mugamba ki share the video, like the video, tunyumyemu. Mugamba ki baganda bange obulamu bugamba ki musobodde okwekulaakulanya. I know abasinga ku Facebook chat eno fenna tuli bweru wa ggwanga, fenna tuli Bulaaya. Musobodde okwekulaakulanya akasente mukakola mukasevinga. Kubanga leero wooli ne tomanyi kiddako nja. Tomorrow basobola okkeeranga ebintu byefudde bakudipotinze onaasobola okuyimirizaawo obulamu bwo. Ekyo olina okukirowoozaako ennyo. Nti today you're there, you still have that fake job, all that work you're doing. But tomorrow muyinza okkeera nga omenyese omukono. Will you manage to stay? Ogamba ki? Ogamba ki? Ndi mulwadde. So, agambye atya ono. Webale kuyamba abantu nze nawunyiza Bobby okugenda e Dubai. Nata wako gwayamba. Oyagala kunyiza abantu ba people pub oyogerako ekyo. Agala kunyiza abantu kulaba oyagala kuleetera abantu busungu. Abantu basituse nnyo ku nsonga eyo naye abantu beerabira nti omubaka wa parliament yenna alina kutuusa ndowooza zaffe mu parliament. So neewuunya ababaka ba parliament abajja mu nsi bannayuganda mwe bafunira ebizibu ne beeyagaliramu nga tebatutte ndowooza zaabwe. You know? Omubaka wa parliament yenna alina twala ndowooza za munnayuganda mu lukiiko lwa ggwanga olukulu. No, bwe tuvaayo ne tunenya ku muntu omu ku lw'ensonga eyo neewuunya abantu okwogera nti si ye president, si ye Museveni. Fat all ng'oli member of parliament alina okutwala ebitukwatako mu parliament. Kitegeera. So abantu endowooza zaabwe nzeewuunya. Bannayuganda balina feelings. Simanyi oli mu studio yo. Seetaaga kukola studio kwogerako eri bannayuganda. Okitegeera. Seetaaga kukola studio kwogerako eri bannayuganda. Olokoso ki leero naawe. Neetaaga kuba nze. Nagamba siri Facebook blogger. Calvin Dich Kayanja, that's my account. Follow me or unfollow me. Siyita abantu. Okitegeera. Naye nga mwebale kubeerayo, mwebale kwekulaakulanya. Mwebale kwekulaakulanya obulamu bugamba ki. Like and share the video tugende mu maaso. I'm team you. Yes, kiddamu zo maye sirina gwe ntya. Nze sirina gwe ntya. MP enango oli MP enango oli mu parliament. Olina kutwala birowoozo by'Abannayuganda. You know abantu nze mbeewuunya. Kati mukimanya abaana baffe abali e Dubai bangi baagala kuraisinga ddoboozi lyabwe lituuke mu parliament. Abaana bali eyo visa zaggwako dda. Kati ani anaatuusa ebirowoozo ng'ebyo n'abalwanirizi b'eddembe bwe bati basobola kubitunuulira mutuleke twogereko nammwe. Kati nze nyambye abaana nina company ki? Nina abantu bangi bamuyambye abaana. Do they have companies? Nawe okimanyi nze ndi wano. Have managed to help some guys from Dubai, from kulaba nti badde eka. Do I own a company? So bwe twogera ku mubaka wa parliament atwala sente zaffe buli mwezi 35 million nti tasobola na kugenda mu ddwaliro oba alabe ebirowoozo bifa ku bantu ng'oddaawo oyogera mbu talina kampani yonna omulimu gweki. Butumanyi nti eriyo abantu abeetaaga eddoboozi lyabwe kubanga lituuka mu parliament either gavumenti ebasondere sente baddeyo eka either ebeeko kyekolawo. Okitegeera ng'oddaawo ovumanyi. You know, this politics of Uganda limu abantu abali immature batategeera abaamugwamu obugwe. We discuss sense. Someone is a member of parliament nebwe abatakoze kintu mwagala tukyogere. Kave mu parliament addeyo ewuweeka naawe. If someone is a member of parliament nga waliwo ekirina okukolwa member wa parliament, we must access him or her. So gulowooza Bannayuganda tuli blind or stupid to not talk about someone. Ebyo mujja byogera mu gavumenti yammwe. But if someone is a member of parliament n'agenda mu nsi n'atabaako wadde omulema gwalabayo, alina kutuusa ddoboozi lyaffe mu lukiiko lw'eggwanga olukulu bakukole petitions bakyuse mu mateeka ge baateekawo balabe emirimu gya companies n'embase. So, and he said don't talk about Bobby Wine. Why does Bobby Wine talk about me?
bw'aba ayogera nti I'm poor Ugandan, then I must reply him. President atayogerwako taliyo. He say, I'm a proud Ugandan. I'm a proud Ugandan. I know all my rights. We have freedom of speech. You know, kugira chenjagala. We have freedom of worship. You know, kusabecho chenjagala. We have any freedom we want. Ugandans, we are free. Okuleka mwabe kuniza ne mwesiba. Nize ndi free Ugandan. Tuwachisogera ku muntu atwala musolo gwange 35 million per month zafuna which of musolo gwange nze ntuyana ne balya bulungi neme kugamba nti abaana babonabone Dubai tutuuse. Am I stupid? Gonda banze mfana nokuba omusiru nze bampita Calvin Kayanja sirina gwendya wama mugamba ky'abawagizi bange mugamba ky'abawagizi bange mugamba ky'abawagizi bange. But I know, but shut up wa kata olabise bichi byoyogera nawe. Being in Kata is what? I remain a Ugandan. Obo obeera wa fena tuina equal rights ngaba na Uganda. Obo oli Denmark, obo oli wa, you still a Uganda nange ngabo yendi. Futi 5 kunya geba tuzika mweka. Sote muvimbira wano ku timeline yange. Wamala yikinga video bo sharing. Even people nze kambabulire yamwe Ugandan era nja kwogera ku kyonna kye nsobola okwogera kubanga teri yali ampulidde nga nina gwe nvumye. Ekitegeera n'abaali banvumye sirina gwe nali nnyanukudde. Bwe manzidese issue yange n'ekusinga obunene n'ompemula nze sirina musango. Ekitegeera. Wama Patrick live from California. Big up my brother. Bless. Montwaleko mu California ndye ku bulamu. Kati njagalayo muna Uganda ntwala mu California. Mbereko mu California, mbereko mu inbox me ontwaleko mu California, mbereke US. Nga ngenze kukyala. Kitegeera. Go and wash your toilet. Yes. Mbuliro muna Uganda ina kukola mulimo kyokoza toilet kinjijako ko eddembe lyange lyokwogera. Tekinjijako dembe lyange lyakwogera. Actually boyogera ku toilet onafuya bana Uganda abekolera ejabwe. Fena tuina kubeera ma office. Fena tetuina kubeera ma office. Okitegeera bulungi. Fena tetuina kubeera ma office. Bana Uganda tetuina kubeera nga twenkanangana ngere ensendala bwe ziri. I either watch toilet gwe nobeera ngo nsasula, olina kubeera ngo ogizimba, olina kubeera plamba waayo nga ndikirina waayo. Tetuli fena tebatuzaala oba tetwakulira mu maka gamu, fena tetuyinza kuba mu bagagga ne bw'obanga ova mu famire engagga era mulimu abaavu. Is Bobi Wine a minister oba ambassador? Seref Navas muganda wange ogamba ki mu politics tetubeera na ntalo. Tudiscussinga na birowoozo tetuhatinga abantu. Politics oba mumulaba bulabi. Bobi Wine minister oba ambassador? Bobi Wine is a member of parliament atula mu lukiiko lwa ggwanga olukulu. Yalina okutwala ensonga z'abantu. Yalina okutuusa amaloboozi g'abantu mu parliament. Kati nkubuulira Zaake yatwala petition y'abaana ababonaabona ambassador oba tewawulyako nga Zaake atwala petition simanyi abaana ababonaabona mu Middle East. Zaake ambassador oba minister? Okitegeera. Kati anti babaddeyo bombi. Oli bw'aba yatwalayo petition nti abaana babonaabona nga yabadde ku ground n'atakola na research. Nze mpita mu ssiru butakyogerako. Teweetaaga kubeera ambassador kutwala ddoboozi ly'abantu mu parliament. Lwaki baamulondo okubeera member of parliament? Kyenkubuuza alizayininge ekyo mukkirize nti nabatuddemu. Mukkirize nti nabatuddemu. Seref Navas kkiriza nabatuddemu. Seref Navas my brother ekyo kkiriza nabatuddemu. Okitegedde.
member wa parliament tate yeetaaga kuhowninga company yonna kwogera ku nsonga ziruma baana bweru ekyo mukkirize nabatuddemu Dubai ewasinga abaana abakukusibwa nga bamalaaya batuuka eyo tebakyalina na byakola visa zaggwako dda bw'ogendayo noga nti olwanirira ddembe ly'abantu nga tosobola bakuŋŋaanya kulaba gavumenti ebayambye etya nenkwogerako nga tokirabye mba nkutuddemu mwe mukole kyakuvuma ate kati olina kyoyinza okwongera ku kuvuma tolina kyoyinza kwongera ku kuvuma ono agambye did you vote Bobi Wine golooza Bobi Wine mu parliament agenda kwogera ku issue z'abamulonda zokka buulire bibeera mu parliament nga byansi yonna golooza Dubai teriyo baana b'ekyaddondo tebaliyo gwawulidde abayita tugaite ab'ekyaddondo tebavaayo genda Dubai yo I know my rights as a Ugandan. I have a freedom to speak. I have a freedom to talk, to express myself. 7 years to eddembe ly'okwogera nzaani kirina wekkata. Mwe simanyi yaba wali akuvuma abantu. Simanyi yaba wali akuvuma abantu. Brian White, you're watching. Oh, my brother Brian White. Brian White yakomawo. Mwebuuza nti Brian White yaddawa mwali mwamuleeta ddi. Brian White yeerowooleza ajja kudda ku ssiini. No problem. Kitegeera. Tusooke tuveemu bino ebyannanka tutereere mu layini bwe tunaaba tunaasolovinga ensonga. Politics is about discussing, si kuvuma bantu. Nze mbaagala nnyo abantu ba people power kuba mu abanfudde kindi. Gwe bw'ojja wano n'ompemulamu nga issue si zaakuwemula. Ensi neerabira ddala nti temuyinza fuga Uganda. Kakati omuntu nganze feesi yange yinongiraze sina kyenkuvumye sina kuwemula oli ku maama wange ovuma sijja kuvuma beerawo kakase nti nja kumaliriza live yange saawa namba nga sina kyenkuwemudde. People power. Can you leave Bobi Wine alone? Nga muvaako ntya. The person who is getting 35 millions on my tax mba musiru. Oli afuna sente nze mbona omusolo bagunyonyote guddeyo kandi eno neeyaguza lujjo musana gunjo kyaba muwa milioni 35 neme kumwogerako addeyo ekyaddondo. Anyway, njagaliza buli omu okukola. Actually nkubiriza abaana bonna obutakukusibwa olw'okuba nti balowooza nti amakampanies ga bay galina long process galwawo okuproceeding okuggusa ekyo ekyokubatwala ebweru. Nkubiriza abaana bonna obutakkiriza kukusibwa kubanga kibi bw'onaafuna obuzibu ebweru wano tojja kuyambibwa. Agent wo kasita amala okukutuusa engeri gy'ataba mu mateeka alina maanyi gakufulumya ggwanga naye ojja kubonaabona ng'ofunye obuzibu ku mawanga. N'olwekyo navaayo ne kampani emu eyasalawo tuyimirire babiri okulaba nga tulwanisa ekikukusa bantu. Kampani eno yampa offer y'abaana 100 nga baana bawala bemaze ebbanga nga nnwanirira nga nnunula okulaba nti neegayirira abantu okulaba nti bampako obusente okulaba nti mbazzeeka. Kampani eyo yavaayo nempa offer neŋŋamba nti abaana tujja kubayamba tubatwalire mu makubo amatuufu kubanga naffe tukirabira ddala nti ekyokukukusa abaana kye kimu ku byobulabe ebisinga okulaba nti ate bitusaanyirizaawo bannayuganda n'okulaba nti abamu bibalese n'obuvune ebintu by'okukukusa abaana. Netusalawo nga tetulina lutalo bwe tuyinza kululwana n'okulaba nti bwe tuyamba abaana nga abasigaddeyo tetubalaze wawa kuyita tubeera mu vulugu na volongoto. Nensalawo nenyimirira ne Labour World Connect eyo kampani gye mulaba nkubira ku bulango bwentyo okulaba nti abaagala okujja bayitemu eyo kampani. Bw'ogiramu eyo kampani oba mikono gyange kubanza abaakuli komandi nze. Naye bw'osalawo n'ojja ne agent akukukusiza nga bw'onaafuna obuzibu atojja kuddukira wange. Naye bw'oyita mu kampani gye mmanyi ngamba bugambi kampani eyo nti ono omuntu mwamuleeta kituufu era nsaba mumuyambe.
So njagala tukubirize nnyo bannyinaffe ne baganda baffe bayite makubo amatuufu kubanga ne bwe tunaalwanisa batya omulimu gw'okujja eno okukola tegugenda kuggwaawo singa okimanyi bulungi nti ensi gyeziri eno nnyingi ne ze twasangayo ezikolerayo. So bannayuganda bokka tebali special kuba nti bo tebayinza kukolera ku mawanga okitegeera. So tusooke tukubirize bannaffe ne baganda baffe okuba nti bayita mu makubo amatuufu bwe tunaasobola okuyita okulwana nga bafunye ebizibu ku mawanga. Naye omwana bamukukusa ne bamutwala n'amututte tomumanyi nga ne bw'anaafuna obuzibu tomanyi wawo otandikira mukitegeera bulungi. So na kampani gyendi fule nkolagana nayo era nkola nayo omulimu gw'okulaba nga tulwanisa ekikukusa bantu okitegeera. Okulaba nga tulwanisa ekikukusa bantu ekiviiriddeko baganda baffe kuba nti bwe bafunira ebizibu ku mawanga tebayambibwa okitegeera. So singa tusooka ne tusomesa baana baffe oba baganda baffe nti bayite makubo amatuufu nti ne bw'anaaba afunidde ebizibu ku mawanga tulina we tutandikira. Tugenda bugenzi ku woofiisi eyo, tugenda bugenzi ku kampani eyo ne tulaba engeri kampani gy'esobola okununulamu omwana ono kubanga kampani eyo eba mu mateeka ate era ne gavumenti eba n'endagaano gye yakola nayo okusinziira ku ebyo byateekebwawo omwana kw'alina okutambulirako oba engeri gy'alina okununulwamu ng'afunye ebizibu ku mawanga. Nsaba omwana yenna nga tonnakukusibwa olina muganda weeka enamba yange njigaba nnyo ntuukirira kyenwana ennyo kati kukukusa bantu kubanga kyenjagala mukkirize nange bujja kukeera enkyange ekyeyo nkivuddeko nzizeeyo eka okitegeera nga sikyalina budde bununula bannayuganda sikyalina budde bununula bannayuganda baakukusibwa. So kati nina kukuba mpenda kulaba nimbateerawo amakubo amatuufu ge balina okuyita bajje bakole kubanga kino ne bwe tunaakirwanisa tuddamu era abaana bajja kusigala nga bakukusibwa. Companies ne bwe zinaavaawo era beagenti bajja kusigala nga bakukusa abaana bano babaleete ku mawanga eno okitegeera ate nga tebasobola kubayamba. Then we have to teach our sisters timulina okuyita mu makubo amatuufu nga ne bwe muba mufunye ebizibu ku mawanga families zammwe zimanyi wawe mwayitira. Kampani eri emu yokka eri Genuine gyendabye gyenkoze naye ebbanga ddene ekoze ku mirimu gyayo bulungi nga tukolera wamu n'okulaba nti ennyambako mu nsonga wennyimiridde ye World Labour Connect era ye kampani gyenja okuyimirira nayo obulamu bwonna ku nsonga z'abaana bano. Siwagira muntu kuyitayita mu kikampani bikampani bingi wano bireesa abaana ne balemererwa nze ne mbayamba ne baddeeka. So obudde bujja kubeerawo nga nange mbikooye nzize waka kitegeera muganda wange bwe ndiba nzizeeko banga nfunye ebyokukola ebingi naye ng'ate basisita bange bajja ne bakola bayita mu kampani enfu ezitasobola na kubayamba kitegeera bulungi. So balikolebwa batya baliyambibwa ani? Tulwane nnyo okulaba nti tumalawo ekikukusa bantu first ng'abaana tubalagira okuyita mu kampani entuufu then tulwanagane ne kampani zino ziyambye zitya abaana okitegeera. Waliwo ambuuziza ku Miss Kadaama wiiki eno yennyini empaka zigenda kuddamu ziyinde nsuubira mu wiiki nga 2 Miss Kadaama tujja kumukwasa ekirabo kye. Waliwo ebibadde bikyatutaataaganyizaamu nga bw'omanyi nti akalagaane tekajja buli kani musajja muganda. Waliwo ebintu ebibadde bitukwatiddemu awo bingi naye twabimaliriza nze ne broadcaster wange owa Uganda Lifestyle. Empaka zino tujja kuzibatuusaako actually ndowooza mubadde ne fan ebaddewo Fresh Kid ne taata we byonna tubadde twagala tubireke biyite then tubeerewo ne programu zaffe nga bulijjo. Miss Kadaama tujja muleeta tujja muwa ekirabo kye actually tetugenda na kuwa muntu omu tujja kuwa bantu 10. World Labour Connect ye kampani etaddemu essente nze ndabagamba buli kyenkwatako kiyitamu okitegeera. Leka tuwagazisa abantu emirimu kubanga ne Uganda tebalina mirimu gye bagenda kukolayo. Ndaba ba member of parliament abasituse namboze lwaki bateyeewummuzaako. Mukazi mukulu akuze be balemedde mu parliament abaana baffe mwe banditudde basalawo bogenda mu parliament kulwanisa Museveni talina nakyakoze mukono ali awo alwanisa baana bajja kukola ku mawanga. Kankubuulire nga y'ekizampo njeewaako okitegeera bulungi nti ne bw'onaalwanisa otya abaana okujja ku mawanga gamba nti abaana bafunirayo ebizibu kankikuddiremu omwana yajja kusalawo gavumenti ne bwegamba nti katuggalewo teri mwana adda mu mawanga teri mwana adda mu Buwalabu
omwana ajja kusalawo kukukusibwa kubanga ne gavumenti nga tennakiyingira mu kuteekawo makampanies abaana baali bakukusibwa. Kitegeera gavumenti yagenda otegeera nti abaana bafuluma eggwanga nga kiri too late, abaana nga bajjula dda mu Oman. Even right now mu Oman baagaanayo abaana naye nsobola okuinvitinga wano omwana kamunoonye wano mu ssimu yange ng'agamba nti ndi mu wiiki emu, ndi mu weeks 2 ndi mu Oman, naye kati ani abatwalayo kubanga ne gavumenti yalangirira tekyali mwana akkirizibwa mu Oman. Okitegeera so okulaba nti tukuba omulimu guno tuwe beegenti ebbeetu, tuwe beegenti bakolera mu Eden mu underground, abakolera mu cover omukisa okuba nti bo batekinga over ekintu kino, then we must sit okulaba nti abaana bano baba bagenzeeyo ddala tusooke tubasomese bayite mu makubo amatuufu, ekiddirira tulabe nga tulongoosa amakubo mwe bayitira oba bano ababatwalayo okulaba nti tulaba empenda gye bayinza okulongoosa omulimu gwabwe. Kozi njagala mukkirize ku mbeera eri e Uganda eriyo kati nti abakazi n'abasajja balina obuvunaanyizibwa bungi ku kasente ke bafuna akatono. Buli omu alaba okujja ku kyeyo ye solution. Okitegeera bulungi. Abana aba Bobi Wine temubafaako bawemuzi. Kyeka mukama waabwe byabagamba okukola. Bwebulolako sebe Bobi Wine dai ada era byomusuubiramu byebyo. Naye nze nsuubira n'omuntu agenda okufumbira omukyala agenda okufumbira omuwagizi wa Bobi Wine ng'azikomentinga bino ku social media. Mbo baagala bukulembeze agakatonda mu ggulu kawa Bobi Wine aleeta abawemuzi mu nsi yange at least sironda nkayuzaamu ku baloti nankani ng'owemula ebyo Bobi Wine dai ada wamma mbadde nkyabagamba saagala kuva ku mulamwa n'abaana basiru. Katusooke tukubirize baganda baffe okuyita mu makubo amatuufu kubanga ne bwe tutakikola ne bwe tunaagaana era bajja kukkiriza bakukusibwe. Ekitegeera wiiki ovu ekyokukusibwa kireetedde abaana bangi okuba nti balusuulamu akaba. Okitegeera okuba nti balusuulamu akaba. Okitegeera kyekizibu ennyo. Then tusooke tusomese baganda baffe bayite mu makubo amatuufu, then tubayise mu system ya government, then tuteeke government ku nninga nti system yesize mwatuteerawo zezino naye kati abaana baffe bafuna obuzibu mu ngeri eno bayinza kuyambibwa batya. Kati companies zirina ne excuse egamba nti abo abaleekaanira ku mawanga oba ababonaabona si baffe. Okitegeera bulungi si baffe kubanga kati waliwo ekikukusa abantu, waliwo abantu bannayuganda abalowooza nti okujjira mu kampani olwawo osasula sente nyingi oli n'asalawo agende ku Dubai ne visa. Okitegeera bw'atuuka e Dubai teri mulimu tamanyi na kumanya nti e Dubai companies zasalawo kati zikolagana na agencies okulaba nti ze-employing omuntu. Bw'atuuka e Dubai no munnayuganda n'atandikireyo okutagalira e Dubai. Okitegeera so tusooke tusomese abaana twagazise baganda baffe okulaba nti bayita mu makubo ga gavumenti, then tupressurizing gavumenti okulaba nti ogwaffe tugukoze first, basisita baffe ne baganda baffe tubatadde makubo gammwe okwewala okukukusibwa. Kati gavumenti tugiteekeko pressure ekola omulimu gwayo okulaba nti etereeza embeera zino oba emirimu gy'abaana bano oba yonna gye bakolera. Ne kati tukyalinawo system etagala beegenti baleeta abasuulayo busuuzi ne companies zikola ki zireeta. So njagala nnyo twadvisinge baganda baffe okulaba nti beewala okukukusibwa. Okitegeera bulungi. Ntuukirira bw'oba oyagala omulimu obweru naddala ng'oli mwana muwala nja kuba nkuyambako. Ina muganda waali eyo naye nja kuba muyamba ajje tateekamu wadde 10 nze nwanisa kukukusa bantu. Kitegeera siina ngeri gye ngenda kuyamba baana bali Oman kubanga n'enkya babaleeta eriyo n'ali ku simu wange yakamala wiiki emu mu Oman talina ngeri gy'ava ayagala kudda waka bimulemeredde. Kati nayamba ow'omwaka ogumu ali mu Oman, nayamba aliyo emyaka 3 baganye okumuta ate kati nyambe ne gwe bazizaayo. Kitegeera so kati waliwo kampani ezikola omulimu guno, waliwo kampani ezimonitalinze obulungi ebintu bino, waliwo kampani eziyambye ku bantu baazo bezireese. Leka abaana baffe tubalagire bayite mu kampani ezo kubanga ne bwe tubalagira ne bwe tutabagamba kintu kyonna obuvunaanyizibwa bugenda kubasindika bakukusibwe bajje ku mawanga. Kitegeera so kuba kampani ozimalawo nga tupromotinga agents abaleetedde abaganda baffe okufa kibi nnyo. Kitegeera byebyo bigambo byange kubanga nkimanyi nkyanja kuva ku kyeyo nange nina abaana bennunuddeyo kati ani anaabanunula enkya.
then katika mbayigirizo kuyita mu makubo amatuufu nga ne bwe baba bafunye obuzibu tulina gwe tukwata tusse mu kkomera ekitegeera abasajja ba Bobi Wine temubafaako bo bawemuze ekyo twakimanya nationally twabamanya dda bo bawemuzi boyogera bibyo ayina kuwemula bawoomerwa ebyekisiru n'ebisiyaga byonna beebo okitegeera naye nga baganda bange mugamba ki bw'oba tosobola kunyinyonnyola byenjagala kumanya then you don't have a right to talk to me kubanga byoyogera si byenjogera guyagala kunteekamu mizimu gyo gyakuwemula bantu kyokka ndi wano I'm on national issues wamma bw'oba olina sisita wayagala kujja ku mawanga kukola nina kampani gye nayimirira nayo okulaba nti tulwanisa ekikukusa abantu kulaba nti tutangira bannaffe okukukusibwa nga bwe batuuka mu mawanga gye baba tutte tebalina ngeri gye bagenda kuyambibwa bagiyita Labour World Connect eyo nyimirira nayo buterevu sikolera kampani yonna wabula nyimirira ne kampani njagala munfune bulungi ne bwe tunalwaniza kampani zimalawo baana tuba tupromotinga agent which of abaleeta obulesa abaana ne babakasuka eno nga talina na office bw'anaafuna buzibu gyagenda kuddukira sigambye nti companies ziri perfect ekyo sikyogeddeeko nazo zirina obumulumulu obulimu naye bwe tuba tulina opponents babiri abaana bakukusibwa nga ne company zireeta company ziba ne excuse bajjagamba nti emirango egyo si gyaffe gy'abeegende soke tusomese bakisista baffe bagire makuba amatuufu tebakkirizibwa kukukusibwa bagende nga namututte tumumanyi office weeri company eri weru registered then bwafunirayo obuzibu tuteeke government kuninga nga tuyita mu system zaayo okitegedde ogamba kyono bana bawagizi ba Bobi Wine mu baveeko tebalina mulamwa baliwo kuwemula buwemuzi data waabwe agwera ku ebyo okuba nagaye ku mukama waabwe genda Abu Dhabi n'atalabayo wadde omwana omulema n'akola bukozi ssente n'addayo kati ekyo kibaluma lwaki kibaluma oli member of parliament tulina okumwogerako kubanga asasulwa ssente zaffe miliyoni 35 ziva ku musente zetutuuyanira atuula mu parliament ya ggwanga Uganda byayogerako bya ggwanga Uganda agamba alwanirira banna Uganda we must talk about him we must talk to him kati oba kikulume nze bampita kayanja mu Ugandan authorized with all human rights kati gwe kiba kikulume nze bambira kayanja ndi muna Uganda bagenze ndi abusaabala wali ondabyeko ebusaabala ndeyo siryayo mmere nze nkubuulira mazima malayika ng'otambuza vidiyo eno tugenda kuba tusoma contracts ngenda kuba njija ku online kuno nga nsomesa abaana contracts zaabwe mbasomesa engeri balina okukolamu emirimu gyabwe abaakukusibwa n'abatwalibwa company sina gwe nsosola tugenda kuba tutandikawo program ezo ngenda kuba ndeeta abaana wano ku live babeere nga basomesa bannaabwe tugenda kuba tucreatingawo ne groups mwe tugenda okulaba nga tusomesa abaana bayinza kweyamba batya tugenda kuba tutondawo ekintu ekinene nnyo ky'abaana nga 2 kuba nti bayamba bannaabwe okitegeera cause wane enkya tuvaawo abalala baddewo enkya tugenda kufuna emirimu nga tukola 24 hours okitegeera bulungi bino tubiveeko so tulina okusetinga abalala abanaaba bakola bino okitegeera tulina okusetinga abalala abagenda okuba nti bakola bino naye Bobi yakola ki wamma ombuuziza bulungi Bobi Wine yankola ki Bobi Wine awagirwa abantu abasiru abatuwemula I don't like such manners jibantu aboogera yogereza nakuzibwa family etegeera ndi musajja mulokole sisobola kubeera mu bodies of the same phase flock together sinza kutambula na bibinja by'abantu bawemulanga bano ku Facebook munange mbeere mu ekyo siddayo mwena alemu okitegeera so ekitanjagaza Bobi Wine si butamwagala is my brother tweddira omuziro gumu mwagala nga brother but politically sisobola kutambula na kibinja kya people power according to their ways ezokuwemula abantu obutawa abantu yenna muntu yenna kitiibwa n'okuwemula buli omu okulimba na biki n'obubbi obubajjudde n'ebisiyaga then I cannot fall
bantu bafaanana bwe batyo ndi muntu mukkiriza okitegedde kati ndawooza nkwanukudde buli omu yenna ali ku kye Dubai kugenda Dubai make live video nnyonnyole People is a member of parliament. If he went to Dubai, n'atagenda mu ddwaliro temwagala tumublaming yejjeko ekyokweyita freedom fighter. Yagenze mu kawooteri k'Abannayuganda gatonninnyira mbwa meeting Abannayuganda. Nze yamwe Ugandan with authorized with all rights. Have a freedom of speech. Have a right to express myself. Ne ku Facebook kulika akantu what's on my mind, what's on your mind. Then nina right okwogera buli kimu kyenjagala bw'oba toyagala ni follow me genda. Wamamba kubiriza obutakukusibwa. Amwe twogera ebibi bingi ne twogerayo ekyamakulu kimu. Kubiriza banno obutakukusibwa. Kubiriza muno obutagenda ku Dubai ku visit visa kubanga Dubai teri mirimu bajiwa agencies bajiwa companies kati bwe kana akutaana n'ogenda Dubai ku visit visa ojja kakasa ojja kutambula n'ebigere bikukoowe nga mugamba ky'abawagizi bange. What do you understand by the term people power? I don't want to understand by the term people power. Sagala ku understanding a term yonna about people power. Kyentegeere nnyo ye NRM. But this is not a political show. I'm not here to discuss about politics. Nina ensonga zange ezindeese. Don't drive me kwogera ku bye Dubai. Kitegeera. Yes, I'm a president of all Ugandans abroad. Naye sagala kubeera political. You're free to support Bobby Wine, you're free to support Abedi Bwanika, you're free to support everyone you want. Sikulinaako faida. We have freedom 7 yatuwa eddembe ly'okuwagira buli omu gw'oyagala. Ate sinyumirwa nnyo omuntu ataakinga mulala nti owagira ono. Nodda okwo n'ovuma. Gwewoza ffenna tunaawagira omu. Politics wakuba nti tukwabeerawo esayidi endala. Bagambye nti politics tuwagira muntu omu. Justice sentences kwogeza ebyo. Don't use that crap birds of the same feather. And no, my brother, si sentences njogeza ebyo. Namuyimba njagala obeere ku live kuno. Baabo kwebali gwe tunuulira buli alina ekifaananyi kya Bobi Wine profile ye. Bigambo ki byayogera wano? Tisagala mubeere nga muli blind. Nze ndi musajja amanyi obuzibu bwa gavumenti era omuntu ayagala change. Nesisobola kwegatta kuba organism abawemula buli omu. Wali ompuliddeko nga nagwe mpemudde. Guloza tetwakuzibwa. Maama wange alaba atya nga nange ndi omu ku bawemuzi. Maama wange ng'akyali mulomu sijja kwekola busolosolo. Sijja kwetyoboola. Agwe batunuulire bonna abawemula wano. Lwaki mwagala nnyo ebintu buli kimu okubeera politiko Bannayuganda? Mulina akasajja ku mutima, mumeraamera ebintu, muzzalawo abantu olw'emirimu gyabwe, temwagala kwogera ku bantu balya ssente zaffe za ggwanga $3.5 buli mwezi. Oyo temwagala mumwogereko, temwagala muntu yeekolera bibye, temwagala muntu wandowooza ye. NRM, oh yes, stay strong. NRM mpaka lasti naawe. Until when bwe tunaafuna omuntu omutuufu atalina bawemuzi. Maama wo akulaba atya nga olina abatemu. Ate batemu ki? Yes, osobola okubeera n'abatemu. Naye abantu abatalina mpisa abantu abawemuzi. Oshitegeera. Nze yamwe Uganda. I have all rights to do what I want.
teri ayinza kuŋŋamba kyenjogera naawe bagenze ndi abusaabala naawe mutugjeeko ennankani ziri esisiwagira Bobi Wine ndi musajja w'NRM ate mugenda kunkola ki ate naawe sikuganye kyowagira gwe wagira byowagira no problem naye manya nti mu politics tuleetayo bwongo si kusamaala omuntu bw'ayogerako President Museveni mumwogerako emirundi emeka eriye yali abavubi oba mu lwaki temwagala tumwogereko temwagala kumukubamu bituli talk about President Museveni no problem politics is about okwetunula mukama yes President Museveni mumuyita Saabanyampi Saabaki ani abagamba nti tebumuyita wamwe bwe tumuyita Saabayaganga muyomba go and get paid to be full no even if nti golowooza nti bansasula naye bwe tugenda mu comments zo nange waliwo enjawulo golowooza buli omu atekinga decision ku lulu y'abaasasulwa gwe buli omu ayawukana ku ndowooza y'abaasasulwa mutubuulire buli omu alina kusasulwa okwawukana naawe kitwale booti gw'olina mukazi wo gwe lwaki olowooza siri ku mukazi wo nanoonya wange buli omu alina choice mu bulamu Bobi Wine ze tankolera balala be bankolera teba kikulumye nnyo jangu onsange ekkato nkube buli omu alina choice mu bulamu nga bwe wasalawo n'okubeera omulokole oba omusiraamu oba omukatuliki I decided also to be NRM ng'oli bwe yasiding okuba people power. Is it a problem? Am I committed a crime to follow my choice, to speak my mind? If I love Museveni, is it a problem to you? If I'm proud to be Kadaama, is it a problem to you? Those are my choices. Museveni yatuweddembe. Museveni yatuweddembe. You're right, you know, abantu bangi abazze beesimbawo lwaki tebajja muntu omu yavuganya gavumenti. Abedi Bwaniko ndi waddembe okumuwagira, oli waddembe okuwagira Robert Mau, oli waddembe okuwagira Mabirizi Male, oli waddembe okuwagira Maria mu kikyambadde, oli waddembe okuwagira Museveni, Dr. Kanokiza Byesijje muntu, all those ones oyina eddembe eribawagira. You're free even to support people power. I'm free to support my NRM. No problem. No problem. Anyway, someone has said, talk about the current issue. Issue genda belio, musirikale wa security, yakubye omukulu omwesase. Kati okusinziranga wano mu nsi gyendimu sirabangayo wa security akwata wadde embooko. So aba security be Uganda balina okusomesebwa we balina okukoma ku bantu abamu okitegeera ebiseera ebisinga kubanga bw'otunuulira omuntu oyo yabadde ayina emmoroka kuba bukubi number plate ekifaananyi ebyo bizimbe binene birina system ya kamera kwata bukwasi number plate kubira poliisi siraba ate kijjayo emmundu omukuba essasi security bagisomesa nti omuntu ne bw'aba akwano oyinza atya ne bw'aba akkubya atya tolina buyinza bumuddiza tolina buyinza bulwanagana na muntu okitegeera so balina okuba nti basomesa abantu abo engeri gye bahandolingamu abantu singa tekibeerawo tukyafiirwa abantu abalala bangi mu nkola eyo kubanga abantu tufuna obusungu naye security erina okuba nti esomeseddwa engeri gye yandolingamu omuntu kubanga ba customers bajja nga abamu batamidde bajja bala balina ebigendererwa byabwe bajja nga balina ebiti bya njawulo so aba security private security balina okusomesebwa engeri gye bakwata abantu nga bwolaba basomesa bakase Kadaama wano ku mawanga aba security nabo balina engeri gye basomesaamu engeri gye bahandolingamu abantu kitegeera so wa security okuhandolinga omuntu mu ngeri bwetyo si kirungi oba okutta omuntu kitegeera poliisi weeri lwaki tokuba number plate kifaananyi poliisi n'okola lipooti ku poliisi n'enoonya suspect okitegeera ate n'ojjayo emmundu n'okuba omuntu essasi lwaki okuba omuntu essasi oli customer bw'aba akusobeza poliisi weeri call poliisi kuba number plate ekifaananyi
video CCTV cameras weziri ku supermarket police ekola omulimu gwayo so security simanyi lwaki ebintu bya Uganda bitambula bwe bityo nsaba government ye Uganda ikokyuse mu nkola eyo ekope ku systems za wano yes mulimu n'abantu ababulijja abeeyisa obubi naye omulimu gw'okukola ki omulimu gw'okugonjoola oba gw'okubonereza oba gw'okusolovinga ensonga gusigale nga gwa poliisi security ebeeko weekoma si kujjayo mundu at least babage nti yes emundu babazibawa zikozesebwe ku nsonga eno n'eno n'eno naye omuntu talina mundu kuba emmotoka ebifaananyi kopa number plate omuntu bamumanyi motoka yiyo talina wajja kuddukira olwedde waliwo n'ekiraga CCTV wezi lwaki okuba omuntu essasi kitegeera so ekikolwa ekyo si kirungi nsaba gavumenti ya Uganda esomese security companies zongere obukugu mu bantu baazo kubanga kati bana Uganda tulina classes kitegeera mulimu abantu abali diplomat mulimu abantu abatabuka emitwe mulimu abantu abetwala nti bakika kyanjawulo naye wa security abahandolinga atya kitegeera so sikwata mundu ate kuba muntu sasa toyina buyinza butamu na Uganda kitegeera toyina buyinza butamu na Uganda kitegeera bulungi so saba government ya Uganda ekyuseemu ku kintu ekyo sigina gwe ngenda ku invitinga actually ngenda na kugenda kwekolera byange nenga mwebale kundaba mukubirize bannammwe obutakkiriza kukusibwa okitegeera Calvin you choose the best Museveni asinga Museveni paka last until when we tunafuna omuntu agwana egwanga lyaffe sibana abawemula wemula buli omu yes I choose Museveni no problem kubanga sirabawo mulala amukira bless Gwe kirumye genda weteze Museveni yampedde emba okuwagira gwenjagala sigwe kuwagira gwoyagala that's why I choose to be a born again si musiramu I choose to be naye wa choosing okuba omusiramu si mulokole kitegeera kati Uganda tulina problem emu ngawe waliwo enjawukana mu madiini enjawukana mu mawanga ebyo byonna byaliwo batata baffe babifeesinga kati tulina enjawukana mu politics okitegeera Museveni yalwana n'obusosoze mu mawanga fedda twakula bajjajja baffe bagamba kituuse ku muganda omunyolo yesekere tofumbirwa musoga tokola biki ebyo byonna Museveni yabimalawo abantu bali free kati olutalo tulina lumuluka ng'era ffe abagenda olulwana njawukana mu byabufuzi njawukana mu byabufuzi nti towagira Kyagulanyi amuyo enemy ebyo tetwabisangawo nga bataata baffe bazanya politics tetwabisangawo bino bye bawemula abantu wano eyo teyali generation ya batata baffe balina njawukana mu bya madiini mu bya kibi bino Museveni yabimalawo nti omusiraamu osobola okwogera ku Nabbi Muhammad omulokole osobola okwogera ku Nabbi Muhammad ne Allah osobola okwogera ku bino nabiri ngoli wa ddiini ndala okkirizibwa okwogera ku madiini gonna oli n'atakola kintu kyonna naye olwaleero bw'oyogera ku political party endala kifuuka kizibu eri omuntu omulala which of kati ye problem generation yaffe gyekozinga okitegeera that's the problem we have okitegeera bulungi tulina enjawukana mu byobufuzi which of bitakola makulu koze ebyomu muyimirana ku bantu balimba okitegeera yes I chose to be Museveni die harder kati gwe kirumye genda wette the guy has ruled Uganda for 30 years gobolowooza talina kyakoze no problem nze ndaba kyakoze yangema nenema okulwala endwadde zinamutta ekyo kimala Museveni atuuse emyaka egibeera jjajja wange egibeera taata wange ekitiibwa kammuwa ekyo ne bwaba talina kyakoledde eggwanga nze saakuzibwa kuwa bakulu kitiibwa mudano moyemba ndagamuntu nabagamba endagamuntu mukyayogera ku ndagamuntu singa saavayo kugikuba ku media temumala budde ani akyabakubiriza okufuna endagamuntu akatwe kano hey Brian White omulayi ku simu yange
Brian White omulabye man of all seasons, Brian White Foundation. Oyo Brian White mumutei zabeera ku screen saver yange ono musajja yeka ina sente Kampala bwe yali tanavaayo ng'obugaggagagga bwammwe nga tebuvaayo kati yawummulamu yagenda mu luwummula. Brian White Foundation, be blessed my brother. Onangambye you need to go back to school. No problem. Okusoma tekuggwayo nja kuddayo nsome. Go show us the deka where you sleep. Kati okusula mu deka kiki abana Uganda muli oba mitwe gyammwe miriki oba nsula wa I have a right to, I have freedom and rights to express myself. Museveni yatuwa eddembe, freedom of speech. Nina eddembe lyange okukola live ku Facebook account yange nenjogera byenjagala goba bikunyiiza, go to hell. Ekitegeera naye nga mbakubiriza era mbasiibula mbagamba nina kampani gye nkolagana nayo bulungi ennyo okulaba nga tulwanisa ekikukusa abantu nga tugenda okuleetera abaana 100 ku bwereere eggwanga Saudi Arabia salala emitwalo 9 omwana yeetaagisa ki kubeera muvumu kubeera nga ayagala enkulaakulana kuba na buvunaanyizibwa kumanya nti wana azze kukola kyetugezaako kulaba nti Muganda otomukkiriza kutwalibwa agent bweru kukola wabula antuukirire nsobole okumuconnectinga ne kampani gye nkolagana nayo gye mmanyi nti ekoze ebikulu okuyamba ku bannayuganda n'okulaba nti bajja wano ne bakola nga bayina insurance eyo kampani gye bayita Labour World Connect. Ndowooza mukitegedde bulungi. Mukitegedde sagala kubeera wano ku live kwogera bwogezi nga siwadde bantu mirimu. Opportunity yiyongereze mujje mukole mwekulaakulanya ate muno abeera munnakerere munaalya malusu. Uganda emirimu tegiriyo ffenna twavaayo naye kati weetuli wano katwagazize n'abalala bajje makubu amatuufu bakole beekulaakulanya no problem. Teriyo gavumenti erigenda kujja ng'ewabuwi bannayuganda mirimu. Teriyo ng'ewabuwi bannayuganda ssente. Teriyo. Okitegeera. Teriyo gavumenti erijja gwalina okulwana okyusa obulamu bwo. Gwalina okulwana okole change mu bulamu bwo. Buli omu yeenoonyeza bibye. Aboogera kati ebya liberation ne Museveni yabyogeranga ne be yalwana nabo talina kye yabawa era nammwe bwe mugenda okubeera. Naye ekikulu gwe sooka weebuuze yeesoolekaana olwana naye mu gavumenti oyinza kukola muki. Mugenda kubeera disappointed oluso nammwe nga bw'olaba abaazirwanako kubanga bw'obatunuulira tayinza wadde okuwandiika eya kati Museveni akuemployingewa. Nange mwennyini aleekaana wano yeesimpagira Museveni nwana ndalo za Museveni naye ayinza okumbuuza nkuwe mulimu ki nga nange era sigwina gwe mugamba. Namanyira kuyonja kaabuyonjo zange. Kye nasoma nagaana okusoma misomo gyalema UPE yaliwo neŋŋaana okusoma kati nenyaani. Naawe bw'oli naye oleekaanira wano Museveni masigo Museveni masigo nga bwe bakutuuza ne bakubuuza wali nti osobola kukola mulimu ki tugukuwe mu State House tosobola kugwogera oza I can do all work, I can do all jobs. Okitegeera so njagala tuleekaane naye nga naffe mwennyini tulina value muffe bw'oba tolina kyo ky'osobola kukola mu gavumenti eno bw'oba tosobola kudraftinga proposal ya mulimu gw'osobola kukola then leekaana mpola enkya naawe ogenda kubeera disappointed nga bano boolaba abaazirwanako ba veteran kozi obalaba yesi baalwana ne baleeta muzeeyi mu buyinza naye bw'oba tunuulira abaleekaana abo bagamba ni Museveni yatuyamba gwe naawe oyinza okumusa ku mudaala gwo kitegeera basinga tebaasoma ng'era nammwe bwe muli ba misomo gyalema gwanga likuze beetaaga ba PhD beetaaga ba diplomas ffe kyovula tituleekaanira eno kikozi kino kye tusobola okukola. Tell them even in America waliyo ne mu America waliyo ba masiikini omumbejja wuno abagambe ne mu America waliyo ba masiikini ate nze kino kye mbabuulira you're investing your time in politics than okola ne government okwekulaakulanya which of government ejjagenda tegenda kufiirako naye nammwe mugenda kubeera disappointed kubanga nammwe mwennyini temulina kye muli
kabalemye okukola mukyusa obulamu bwammwe musobole okubeera abalungi musobole okukola obugagga n'emikono gyammwe opu yammwe ne wishi yammwe mugitadde mu gavumenti which is a problem kyekintu kyekimu ekyahappeninga ku bajjajja baffe ba veteran boolaba kati tebalina kye bayinza kofalinga mu gavumenti tebalina kye bayinza kukolamu ne Museveni bamunenya ku lwakubawa ssente si mirimu kigera gavumenti kyegenda okukuwa ssente teriiyo which of start now work mwekubiriza okukola mukole mujje tugezeeko okitegeera politics yes katubeeremu tubeere nga tuwagira bwe tuwagala just okumwagaliza okubeera president but remember we are an-Africans okitegeera teriiyo nsi ya Afirika yonna etebenkedde tulinga abaakolimirwa jimpe even South Africa mulaba ebiriyo even wawonna so you need to settle yourself and work hard for your life bw'otakikola you're going to be like tomorrow's veterans mugenda kubeera nga ba veteran abalwanira Museveni you're going to be tomorrow's veteran nga bana abaliwo nga toyina wosula bakusuza busuza cause ba investing obudde bwabwe bungi mu politics ne balema okukola that's why ntife tusalawo okuyonja amatoyi Yesu yakirina azire katuyonja amatoyi tuwekulaakulanye by end of the day nti mwe mulekaana bulekanye every problem solution ye Museveni must go era ne bwana agenda problem ejja kubeerawo kozi gwenze mbulirayo government nyingi zibeerawo okitegeera government nyingi zibeerawo even Museveni before he came mu buyinza okitegeera waliwo ba president abajjanga babeerawo naye twasanga bajjajja baffe nga bali mu mbeera embi basula mu mayumba mabi kanu ku mulembe gwa Museveni babantu be balabuse ne bajja ne bakuba ku kyeyo ne bakyusa obulamu bwabwe gwe bwonna ddawo okulowooleza mu gavumenti ejja kukyusa nkubuulire weerimba you're investing your time in stupidity by end of the day ogenda kubeera ng'oli disappointed Bobi Wine akuyite n'okuyita akugambe kiki osobola okukola mu gavumenti yange nga tosobola kukyogera weeteeketeeke bw'oneeteekateeka ne mu gavumenti eno bye weeteeseteese osobola okubikolamu and you support your life obudde bumale mu kukola that's why nti ffe tuleekaana but nammwe mukimanyi tetuyonja kaabuyonjo we are honey abalala musasula n'okusasula kuleekaana just to make noise you know golowooza nti byokola kyekizibu kyo gavumenti ejja kununula ejijja mu buyinza naye weerimba ne bwe buli kyateriyo gavumenti erikeera n'ekyusa bulamu bwo just like that egenda kukyusa abantu bameka kati gwe weebuuze ku buwagizi bwe mulina bwe gavumenti bwesalawo kubawa ssente genda ye ezikuwe okole ki kitegere okole ki tiweeteeseteese nkugambye ekisaawa eno ne bwe bakugwako ne bagamba nti oyagala ssente meka okyusa obulamu bwo tolina kuba tolina kyeweeteeseteese tolina kyoli tolina kyomanyi okitegeera that's why we decided to come and work si kuba nti tuwagira gavumenti tugende ku state house no ne bwe tugenda ku state house Museveni agamba draftinga proposal kiki osobola okukola mu state house tokirina walemererwa okusoma first wagaana okusoma 2 family yote yali ngagga bulungi kuweerera kubeera kufuna degree diploma family tizenkanankana bajjajja baffe bataata baffe waliwo we baatuulamu mu kifo ky'okulima bakola obugagga tubeere bulungi we bate baabikola we need to work and make the change we need to see kitegeera nze njagala nnyo politics yes naawe njagala omwagale nekyo olina okutunuulira ennyo okulaba work mukubiriza abantu okukola mukubiriza okuwa abaana bayite mu makubo matuufu bajje bakole leka tulwanagane n'ebizibu bye bayitamu nga tuli ku mirimu first okitegeera naye mu obudde mu bumala wano kwogera kuleekaana nakukola biki am working nze ndi ku mulimu naye budde bwembeeramu wano bajja kulusasula olunaku yes Museveni must go naye olina okukimanya nti nenkyo ogenda kubeera disappointed obeere veterani wa Bobi Wine kubanga nawe talina kyagenda kuwa kubanga tolina kyosobola kukola nze wentegerera ndi bano abavubuka tebalina kye basobola kukola teri yali professional mu kintu kyonna yengeri gye bakomentingamu teri muntu wavunaanyizibwa ayinza kwogera ebyo ku bonna teri ayinza wadde okulongoosa to nti alina professional eyo kubanga obeerako n'amagezi mu mutwe okitegeera bulungi Yes, omuntu ayogera ebyo ayinza kubeera mu office yani talina buvunaanyizibwa talina n'amagezi gayinza kukola kintu kyonna just why basobola okuwemula you're going to be disappointed tomorrow nga government ekyuse naye nga n'eriko tolina kyosobola gikolamu ofuuka omuleekaanyi okitegeera yes oli Kadaama yo made kola weekulaakulanye
keep quiet lowooza ku byankulaakulana bigenda kukuzimba kukyusa bulamu bwo oli awo oleekaana Museveni must go gakulemye okusetolinga tusi nsobodde ntya okupenetratinga benefitinge mu gavumenti eno tosobodde na kukikola okitegeera toyina kyoyinza kwogera omuntu atalina buvunaanyizibwa tumulabirawo mu comments ze omuntu atalina kantu mutwe we see you mu comments zo bwoba toyina kantu mutwe tukulabirawo mu byoyogera kyoyogera kyekitulaga ekiri munda gwe buli comment yonze ndabawo ekyo kyoyogedde nti kyoli okitegeera mugenda kubeera disappointed kubanga namwe temulina kyemuli veterans of tomorrow tebalina we basula bali eri bakabira President Museveni kati huyo agenda batwala Sudan kuddamu kulwana tebalina kye basoma ne bwomuteeka mu office talina kyasobola kuwandiika yasoma gwa kukyusa government kolagana ne government buli issue ejja abantu mwekulaakulanye NADS na biki byonna programs zizze kutwala abantu bweru gende bweru okola okyusa obulamu obwo muve mu wolokoso nze mbabuulidde yes Museveni tagenda kufiira ku buyinza era ajja kutuuka ekiseera ente baagite naye agitadde gwaleekaana ennyo gavumenti endala olina kyogenda okugijjamu olina kyeweeteeseteese olina engeri gye weeteeseteeseemu gwe sige mugenda kubeera enkya baveterani nga bwe mubalaba bano baveterani abaliwo kati nti weebali babakyusa bukyusa ne babaza mu lutobazi bweno tebalina we babeera baafuuka ng'abasabiriza naye nga balwanisa gavumenti namba okuvaako you know obudde babumala mu kulwanisa gavumenti abaasigala ne baconcentratinga ne bakola ssente baazikola bali bulungi naye abalwanisa gavumenti baleeta gavumenti ya Museveni mu buyinza basabiriza veterani omutunulako kati yeetaaga kyakulya talina wadde ssente asabiriza gavumenti nti because tebalina kye baali oyo veterani Museveni bw'abayita mu State House naye mwennyini bamumenya tebalina kye bayinza kukola ate bakole kibaasoma ki obudde bumaali balina okubeera nga bali mu ssomero babumala mu kulwanisa gavumenti era bye mukola kakulemye oconcentrate nga zimba obuzigo bweweekulaagulanye programu za gavumenti zijje penetrating robbing osobole okwezza weekulaakulanye okitegeera ffe tubalaba gwe kyokomenti nga mmanya nti kyekikuli mu mutwe nze nage mukubiriza abaana bajje bakole Calvin Dich Kayanja siva kuno nga sigabidde mantu mirimu njagala abawala 100 kukola Saudi Arabia bwa made company bagiyita wa Labour World Connect ye company gyenkola nabyo ku nsonga eyo kitegeera bulungi mwe mubeeraawo mwe muba temwagala kola no problem gavumenti era ne bwerikyuka abaana bammwe fe abali bawa emirimu